nange mugenda kunsonyiwa abantu balabika bangobye wano. Ndowooza essaawa ziweredde ddala 11 y'essaawa endagaanye ey'okumaliriza pulogulaamu eno, naye simaliriza bulungi olw'ensonga nti audio eyo eweddeko gye nandibadde maliriza nga nsomesa. Naye ndowooza mubadde bawuliriza balungi wadde tubadde tufuna abakuba amasimu nga bataataaganya kino na kino. Mubadde bawuliriza balungi nnyo, bakama bange bassebo ne bannyabo, mubadde bawuliriza balungi. Mwebale okuwuliriza, ndowooza tujja kusinkana ku Sande ejja, naye nga situnaba kugenda ngenda kubabuuza ebibuuzo wano. Ekibuuzo kye ngenda okubuuza, ndowooza kankole audio nga mbuuza. Kankole audio mbabuuze bye njagala okubabuuza wano. Tusobole okukola ki, tusobole okweyongerayo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale kuwuliriza. Ndowooza tujja kusinkana ku Sande ejja. Kanteeke wano ebibuuzo musobole okubitta. Abaabisse ntera okugaba ebirabo Ssemalabo. Ku mulundi guli nali ntaddewo n'ensimbi temwasobola kuziwangula. Saafuna bawanguzi bawangula nsimbi zange. Naye ku luno nja kubawa ekirabo Ssemalabo anaddamu ebibuuzo. Nagaba enkoofiira, nagaba nkoofiira ndowooza oba ne t-shirt sijjukira bulungi, naye ne ku luno ndowooza ngenda kugaba ebirabo bw'onooba osobodde okuddamu ebibuuzo bye ngenda okuddamu. Weebale nnyo, mwebalire ddala, Mukama abakuume.